Zasali na sifu. Mwasuze mutya. Mujye balikuje mutusa akengalu. Mwe bali kubanga tempozi mukola byo nabi mukola. No kubanga tempozi mutu ukirize ebyo bimwino okubanga mutu ukiriza mukasera katufu enyonyi ni dala. Ekiriwo kyekyo kubanga ate Robert Senda Muchagula ni Bobi Wine. Bati ageze basi no kubanga sinkana abanubu 17 wageze basi no kubanga bayimbula. Okuva mu komere ekitalya abageze maso n'okubanga bayimirirwa wali mu kkooti ya magye e Makindye. Abantu bana 17 bayimbuddwa mu bukwakulizo obw'okusasula ensimbi ez'obutaliiwo obukadde 2 ku saate mpozi n'okubanga tebalina kubanga basuka ensalo okuli eza Kampala ya Wakiso singa baba batambudde n'okulipootinga nga oluvannyuma lwa wiiki 2 mu kkooti okuba kate mpozi bwe bagezaako okubanga banyonyola. Kakati mu kaseera kano bano lwavuddeyo baatuukidde wa Bobi Wine makage magere bagezaako okubanga mutottolera ebyo bagenzi basi n'okubanga bayitamu. Jjukira nti bano baba batadde ku mukuba okusooka bagamba nti balwadde beetaaga obujjanjabi. Baatuukidde wa Bobi Wine ne bamunnyonnyola biki ebiri mu kkomera ekitalya, biki bye bayiseemu n'ebirala bingi nnyo. Era bo batyo badde basanyufu okusinkanako omuntu waabwe agwe baafiirira. Wabula n'abagamba nti temupowa era ekyabasibya tekinnavaawo. Bwe muba muwasibwa kubanga mubanja bukulembeze tebunnajja. Mwemanga mwesi ya kubanga mwaga na tukule mbele tetunaba. So, tetunaba kubanga tutuka. Tucha ino lutawo lutulwana. So, temupowa. Bobi Wine watu ya wategezi. Za. Kusiza kwa babake na masu no kubanga. Basi bwa. Kuliko Mude Ntambi. Stanley Kafuko. Kuliko Samsoni Sechiranda. Angono yita Giant. Yuselebimu. Kuliko Sharif Naija. Yita Doni Sharif. Kuliko Robert Katumba. Kuliko Geserwa Chiawa Gufaizo Chigongo Musa Mulimira Sam Mutumba ngono olumu yeita Ricardo ko sate mpozi nabalala abageze maso nokubanga basinga bobo nilanga nabo bateredwa okuli Hussein Mukasa Sande John Bosco Fahad Tamale Bashiru Murusha atempozi William Nyanzi Adam Matovu Mpanga Charles Nsubuga ko sate mpozi nabalala. So bano bakwa tujikiri kalangala miezi kati tano na kitundu kiseo bambi banawe boba ziddwayo okuli nubiani edimtu na abalala baziddwayo atempozi wagende maso nokubanga babera paka kutusanga munana balawo baba nabata wate babate naye bwe bityo bibyageze maso nokubanga bibira cyaguranya cyawera era cyagumya abantu be bacyanonya buwanguzi era bacyanonya struggle kulanga bajigusa nga bafunye bukulembeze bwa Uganda. Nzasali na sifu.